أكو إنفاذ وإرسال جيش الأسامة إلى الشام نينوك بلا نانسين دي كجيريا أسامة بغين دي برواني نغان نبي ويالي أمازو كولي تيكا تيكا بالي أبانتو سبع ماء أبانتو بالي رسام نغبونا بينو كغين دا الشام abantu beunya ne bagamba nti Abu Bakar lwacho twala abantu okulwana jihad atenga bantu wa sahaba bamu bavude mu Islam tusoke tuletereze Madina abavude mu Islam bakomewo ne sasageriwo ne kyala Usama mwana mto tutekewo kamando wamanyi asinga Usama bin Zaid Abu Bakar yaganda yogile bigambo bitegenda kwirabirwa la halaltu liwaa aqadahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam senza kubira anti eje nabi sallallahu alaihi wasallam okuteka teka nokutambula ngalimazo nokutambula liberenga ligenda amusiri okulwana atenze ndiyimirize ekyo kyenyine kyensokera ko okuimplementinga nabi sallallahu alaihi wasallam kyabadde amazo kubira ngateka mu pipe ekiri mu pipe nga nabbi kyabadde atambuza nze nkisindika busindi si kiguke nagamba nti ekyo sigenda kukikola nyina kubira nti nongenda nejje lya Usama okubira ngangira ki ngandi sindika ligende era ejje lisindika nga tayagala kumanya kirala kyona kyona ninga abalala tebali hape naye naye fahazamuhum Usama nejeriye bagenda e Roma mushami aba Roma bali mushami na bawangula wakataluhum na bamubattibwa waraja usalimin bakomawo ngulutalo baluwangude fathabatu ala alislam islam nabune bweyongera amanyi walu mulahadha basita kanat wasiyatu nabiy sallallahu alaihi wasallam infadhihi qabla an yamut ngabe tugamenti nabi sallallahu alaihi wasallam yasindikeje elia Usama naliteka teka nga tanaba kufa okuteka teka kwa nabi eje ngalino okubera galigenda fahadihi maslaha echo nabi yarabanga chechino kukolebwa eranga maslaha eri umma yonna fi muqabili nas echo kubira ntije baddamu le waliteka teka obulungi ne liberanga liddamu ne lifuna abantu nga banji atenga ne bakamanda abasukulumu echo kyali maslaha ne yati echo kubira nga jena byamazo kuliteka teka na abalimu nokubiranga ligenda eyali nas kakati maslaha muqabili nas kakati Abu Bakar yagamba nedda kino wadde kirungi nga ebula banga cha tendo tekisobola kubera anti ate kijjawo obujulizi ne dalil ne nas okuva ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laga muno nti tusobola kuleta magezi ga nsusu okusinga ekigambo kya nabi ne ekikolwa ki ekitegeza muno nti tusosowaza ebigambo bya nabi ne tusosowaza ebirowoozo bye ate okusinga ebirowoozo by'omuntu omulala yenna kakati ekyo Abu Bakar yakuba enkokola ku buli muntu yenna abayagala okunyumunguluza abayagala okubeera ng'aleeta ideas ate zisuka ku ideas za nabbi ekyo kyina yeye Abu Bakar eki yatunuulira oluvannyuma nga bamaze okuwangula bonna ne bamwewuunya ne bamugamba nti ate amaaso go gaali mu ddimu nga galaba wala kiwakola kyali kya bbeeyi nabi sallallahu alaihi wasallam yateekateeka eje n'alonda ne kamanda ate ffe aba bulijjo tetusobola kutukyusa kamanda tetusobola te kukyusa je liri mu paipo oluvannyuma bwe baalabanga bazze ku ntegera ya Abu Bakar Abu Bakar yasanyuka naga nti kati tutambuza obusiraamu bulungi tiyabakafuwaza na bano nabo tebamukafuwaza nga ffe bwe kiri wano mu ntegera yaffe e Uganda ekyokubiri walu hadithun ilimu Bukhari bisele bisinga bwenjugira hadithi weri olufunda lwe biseera nkyogera mu bufunze
Walu hadithu na ilimu Bukhari Rusanvu Bibiri nsanvu mutano Kasanvu Bibiri nsanvu mutano 7275 ilimu Bukhari Fakti ni Bukhari ya jidamu hadithu lukumu bitano Chenda munya Yari Hajib el-Kaaba Waluo Tuwacho gira kuko Tinabi sallallahu alayhi wa sallama Wea Kaaba wiyadamu Mumikono jie Weafuka Makkah ni Madina Echismurizo cha Kaaba Chari ku Uthman ibn Talha Uluvanyuma nachi mujako na bina ingira Aya mukaba na asara Wagino kufuruma na binagamba nechismurizo Mumu ina okuberanga Mchukua tebanga yonna Na achidiza familyeyo Ne familyeyo mwalimu ila Shaiba Ibn Uthman al-Abdari Nga na ye Yomu kubantu wabayamba kukuma kukaba Nga baina akatebe watula Oluvanyuma nga nabia mazokufa Nga na Abu Bakari ya mazokufa Mukaba mwalimu sente nyingi Atenga teziko zesewa Kati oluvanyuma nga Umar ibn Khattab ayingidde mukaba Nasanga musente zitali nalina Chavagama nti abantu waffe enjala Abantu banaku Sente zino zonna ngenda kuzisaddaaka zonna Ngenda okuddayo Madina nga sina sente nemujendese muki mukaba Kakati ono namugamba nti La tafal Togezaako okukikola Olw'ensonga nti Abakusinga amaanyi n'ekitiibwa Nga Nabbi sallallahu ne Umar ne Abu Bakari tebakikola Then gwani akikola Umar ibn Khattab n'agamba kiddemu Namugamba nti abaamaanyi ate nga bakusinga ye Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne Abu Bakari essente ezo baazirabanga mu ziri mu Kaaba tebaazigabira muntu yenna lwaki gwe ozijja mu zonna tozigabe n'agamba nti nze nga bw'ogambye abo ababiri tulina okubeera nga tu implementinga n'okubakoppako bamodo baffe tugamba bebakola tulina naffe okubiteeka mu nkola sigenda kuzigaba bwabeera nga Nabbi yaziraba n'Abu Bakari nange nkirese mu bufunzo bw'ekitalo hadithi erimu Bukhari nga bwetugambye an Abi Wa'il yagamba jalasa ilaya Umar fi majlisik nti Shaiba agamba Abi Wa'il tinatula wano nga wentudde wali kukaba Umar yatulawo nange nentula nga gwotudde faqala Umar chava gamba Shaiba ibn Uthman lakad hamamtu alla ada fiha safra wala bayda illa qasamtuha baina almuslimin esente zendabye mukaba mpitirifu Sigenda kuleka gurodi yonna ne sente zonna ziri mukaba okujja ko nga nzigabidde abasiraamu bonna abanaku Qult Shaiba ibn Uthman al-Abdari chava mugamba nti ekyo kyogenda okukola togezaako okukikola ma anta bifa'ilin badde kuwa magezi togezaako sente zo kuzijjamu kuzigaba qala lima Chava mugamba Umar ibn Khattab Ruwachi sente sizigaba Qult Shaiba ibn Uthman al-Abdari Chava mugamba Lam yaf'aluhu sahibaka Nabbi sente zo yazilaba ti yazigaba Ni Abu Bakari sente yazilaba ni iti yazigaba Atibu ruwachi sente ozilabi ya kuzigaba Kala Umar ibn Khattab chava gamba Huma Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ni Abu Bakari Almar'ani yuqtada bihima Ebintu sunna zaabwe N'enkola yaabwe Tulina okubeera nga tugi-implementinga Ekyo nkirese Essente sigenda kuzigaba N'akamu n'akeddagala Ekyo nno kikulu Umar ibn Khattab Yali asazeewo okukola Nabbi sallallahu alayhi wa sallam Akyatakola ne Abu Bakari Ono Shaiba namugamba tekikola kubanga Nabbi tiyakikola tekikola kubanga Abu Bakari ne tiyakikola n'agamba nange kyembadde nnyina ekirowoozo nkiggyeewo sigenda kubeera nga nkikola ekyo nno kikulu hadithi endala esembayo tuwummule mu kkwe eyokusatu yali Salim mutabani wa Abdallah mutabani wa Umar ibn Khattab
nga yafuna ebigambo ebiva ku jjajjaawe Umar ibn Khattab ono muzukuru Umar ibn Khattab yazaala omwana ayitibwa Abdallah ibn Umar then Abdallah ibn Umar nabiranga azadde Salim kakati Umar ibn Khattab ayogere ekigambo n'agamba nti omuntu bw'abeeranga amaze okuba ekiwagi ekisooka tasobola tekwekuba kawoowo okujjako ng'amaze okwetoloola olwetoloola bayita tawaful ifada noza olwetoloola omuntu lwayetoola okuva mu mizizo omumaze okuba ebiwagi oluvannyuma n'olwetoloola kaaba then awo oyambala engoye zo hirami n'ozijjamu n'owesiga n'ebizigo ne kapafyumu n'ebirala kakati Umar ibn Khattab yagamba nti naye omuntu abanga amaze okuba ekiwagi nga tannaba kwetoloola kaaba tasaanidde kwekuba pafyumu ebigambo ebyo byatuuka ku muzukulu naga nti ekyo kigambo kya Umar ibn Khattab yo jjajjange n'ebyo ebigambo byetugenda kubitwala olw'ensonga nti Aisha radiyallahu anha agamba nabbi sallallahu alayhi wasallama yagenda n'akuba ekiwagi oluvannyuma lw'okuba ekiwagi neyekuba pafyumu ate nga Aisha agamba nemu pafyumu yennyini nze namuteeka mu ngoye akawoowo nze kennyini nakateeka mu ngoye za nabbi zennyini oluvannyuma nabiranga yekubya akawoowo ate nga tannaba kwetoloola kaaba n'olwekyo kwegamba tetusobola kuleka kigambo na sunna ya nabbi sallallahu alayhi wasallam ne tugenda ku kigambo kya jjajjange Umar kye kigambo kya Umar mukireke mugende ne kigambo kya Aisha ng'ekikolo kiva ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ebigambo ebyo byatuuka ku Umar ibn Khattab n'agamba nti mpanise bwebeeranga hadithi ntuufu evudde kwani ku Aisha radiyallahu anha neyeyo jjajja akkiriza ekigambo ekiva mu muzukulu olw'ensonga nti amuwadde obujulizi okuva ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadithi nga bweri erimu muslimu ne mu bukhari hadithi mu bukhari 5,923 ate muslimu hadithun 10,091 طيب مسلم حديث الركومي تشكومي تشيندا مهم انكار السالم ابن عبد الله ابن عمر على جده عمر بن الخطاب رضي الله عنهما رضي الله عنهم وبانغا بانجي غامبا نهيه يا يزيز عمر بن الخطاب عن التطيب اونتو وكبيرانغا يكوباكا وو baada ramyi aljamra nga mazukuba ekiwagi naye kabula tawafu lifada nga hana bakola tawafu lifada nagamba ekyo tumukikola temugezaako okwekuba akawoowo nga temunaba okubeera nti mwetoloola tawafu lifada kala salim kyava agamba nti ebyo bigambo si bituufu kalat aisha olw'ensonga nti maama aisha mukyala wa nabbi ate nga muwala wa abubakari yennyini yatunyumiza n'atugamba kuntu nze Aisha nalinga utayibu annabiya sallallahu alayhi wasallam nze kennyini nabbi nga mukuba akawoowo n'akawoowo nenkateeka mu ngoye ze baada ramyi aljamarata nga nabbi amaze okuba ekiwagi kabula an yufiwa ila albayti nga tannaba kukola tawafu lifada oluvannyuma lw'okwogera hadithi eyo qala salim kyava agamba فسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم سنه النبي صلى الله عليه وسلم احق ان ناخذ بها من قول عمر سنه النبي يسانو كسوسو وزيبوا اتوكسينغ ايكغامبو تشا عمر بن الخطاب ريتاتوكا كو عمر بن الخطاب جافا غامبا انتي توغينا تشيدي ايكيري بو حديث بيغامبو بيانغي موبيتيكي كاساسيرو كاتو موليمو اولفاني ماتكوميو والحديث البقية حسبي ربي جل الله
Meet Professor Petero. He knows something every hustler in UG is gonna love. Oh, see. You say I was just trying to get the documents to register for Airtel Money. You don't need the documents. You just set it for register. What's going on here? He sells things from the shop, and behind my back, he gets the money and gives it to his girlfriends. But just get Airtel Money Pay so that all money comes direct to your business wallet and only you, the owner, have access to it. Just dial *185*10*10#, and now you are on. No waiting. Huh? This insanity is sweet. Give them also. I only take Airtel Money Pay. It's easy and secure. Yes, become a safer and more efficient cash-free business today. Easy. No mixing your business money with your Kameza money. No, that's efficient. Airtel Money. Instant, secure, borderless. It's time to showcase your cooking skills and get rewarded for it. Take part in Salama's Halal Kitchen Fest by sharing a 60-second video of yourself cooking your favorite dish on our digital platforms, Twitter at Salam TV UG and Facebook at Salam Television. But also get to learn amazing halal dishes from different people in Uganda. Stay tuned this July for all these and popular recipes to adopt in your kitchens. Only on Salam TV. Powered by Are you a brand looking to make an impact? Looking to grow online? Sign up with us. Strategies, analytics, web or app design. We do the boring stuff so you don't have to. But we do some fun stuff too. Graphics, photography and videography, content videos, activations. It's all work for us and all play for you. Nextcom, making digital work. World Cup in the desert? The first one in the Middle East? The first to be held at the end of the year? That's crazy. Get ready for spectacular moves, high-flying saves, unbelievable goals. Out of this world celebration. All 64 matches live. That's over 5,000 action-packed minutes of the FIFA 2022 World Cup Qatar. Now that's crazy. Catch all the action only on SuperSport, your world of champions. On GoTV. Love it. Newankubadde Uganda nene, era ng'ensi nyingi Uganda zesinga obunene. Naye kati kimanye, tuweetaaga zi Uganda 684 okukola semayanja emu eyitibwa Pacific Ocean. Omanyi ebikwata kukomera erya Guantanamo Bay, oba weetaaga kumanya ebyafaayo by'ekibuga Makka, byonna mumanya bino. Mu ssaawa y'emu, tuwuliziganya n'omukulembezeewo, n'atubuulira amawulire agafa mu kitundu kya kulembera. Obutegatta bwaffe kiza gana butuzizza nnyo emabega. Olwo nno ne tukutuusaako amawulire g'obusiraamu okuva mu nsi ez'enjawulo agasengejjeddwa okutuukana n'omutindo gwa Salam TV. Bino byonna mu ssaawa nnamba ejjudde okumanya, essaawa 12 ez'okumakya okutuuka ssaawa emu, Monday to Friday, nange Alhaji Abdusalam Ali Kinobe. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. أمتند مرونجي أقول واقوم وتوفق الله سبحانه وتعالى أكساسنا نمين ببيبلي وجتي ونبي في محمد صلى الله عليه وسلم. Tuli kumulamwa enjawukana mu basahaba radhwanullahi alayhim ajma'in zaliwo wakati wabwe
nezo zaali peacefully nga temuli mu kusika mugwa nga temuli mu kafuwaza omuku munne niyo libu yafunanga ekigambo ekivudde ku nabbi nga kyawukanye ku kigambo kyabadde alina agamba nti sadaka kyayogedde ge mazima nze mbadde nakitegeera bubi naye wano tetukkiriza oli ne bwakuwa hadithi nga ntuufu tukkiriza tukeka nti ekyo hadisi no n'ogivunula nga bw'oyagala kanku ekyokulabirako nabbi saa salama yagamba la tasumu yaumul juma temusiba olunaku olwokutaano olw'ensonga nti ebyayidi yaffe naye nabbi n'atukkiriza ate okusiba olwokutaano mu hadithi yennyini illa an tasuma yauman qablahu aw yauma baada okkirizibwa okusiba olwokutaano ng'osibye dde before oba dde after kati omuntu asiba olwokutaano n'olwomukaaga oba okusiba olwokuna n'olwokutaano kati ate ekyo gwe tokikkiriza naye ne weziba nga nnaku njeru nga zitandika lwakutaano olwokutaano olwomukaaga ne sande tokkiriza naye ate nga hadithi weeri nga nabbi yasibako ennaku enjeru n'asiba olwokutaano n'olwomukaaga n'olwesande hadithi ennyingi nyo ezoogera ku nsonga ezo fe bazikuwa ne bazikulaga tokkiriza naye ate bwebasahaba be baamugamba ekigambo nga kyawukanye ekigambo kya nabbi nga kikontanye n'ebigambo bye ekikye ng'akireka ng'atwala ekya nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam enjawukana mu basahaba yali abukakkamu nayagonjebwa nga ya mirembe naye enjawukana ezaffe tezirimu obusungu nakkafuwaza nasalullaha sadada wassalama hadithi eyokuna yali inkari ibn mas'ud ala uthman itmami ssala bimina uthman ibn affan bwe yatuuka emina yasalanga erakanya zuhuri nerakanya ani asiri infakti ne esha ate yali enkola ya nabbi saa salama yasalanga erakabiri ngaali emina era essola ezo erakenya yasalangako bbiribbiri ngaali emina era bwatyo ne abubakari bwe yakolanga era bwatyo ne umar bun khattab bwe yakolanga kati uthmani nga ye yakulidde abalamazi bonna nga ye mulamazi omukulu ate nga ye khalifa then era yalina okusaaza abantu nga bali emina ye n'asala erakanya nga yabuhuri mu kifo ky'okusalira akabiri ng'ali emina bwatyo ne asuri ne isha then abantu bonna beewuunya ebigambo ebyo nga ne ibuni masudi waali namugamba nabbi yasaala bbiri abubakari yasaala bbiri ne uthman ne ali ne umaru yasaala bbiri ate kati gwe lwaki kati gw'osaala nnya in fact ebigambo wadde mu hadithi wano tebiri mu hadithi endala ekyali kiraga nti ye yawa ensonga ye yaani uthman ibn affan n'agamba nti nze nyina amaka emakka era nyina n'amaka emadiina then bwe mba ntuuse eno emakka nze sibeera mutambuze era bwe mba nga ndi emadiina sibeera mutambuze akati omutambuze tasala ku swala naga ti aye nkola ya nabbi ng'ali mu hijja kuba kubanga nabbi yatugamba khudh anni manasikaku nagamba ekyange kyekyo nagamba istaw era nabasaaza erakanya ebigambo ebyo ibuni masudi namuwakanya nagamba nedda nabbi yasaala bbiri ne abubakari bbiri ne omaru bbiri lwaki gwosa nagamba nze kugamba ekyekyo ate istaw nabasaaza oluvanyuma Abdullah ibn Mas'ud nasalira mabega wa Uthman ibn Affan nasala nnya nebamugamba ate gwe lwaki osadde nnya ate ng'ogamba nti kyakoze kikyamu kyava agamba al khilafu shar enjawukana nze mwagala okuleeta mu basiraamu mbi inni mazima nze la uhibu al khilafu saagala kwawukana oli ye mukulembeze waffe ye amiri waffe yatukulembedde mu hijja tulina kukola kyo kyakoze naye singa nze mbadde nsaaza nze nsaala bbiri era oluvanyuma nalindinga ku yesola nga Uthman ndoza italiiwo nabasaaza erakabbiri hadithi eyo ayagala okugenda okugeyongerako okulaba weeri eri mu Bukhari
hadithun rukumi chinana munya muslimu hadithun rukaga chenda mutanu nestanu nasai hadithu rukumu bina anamu munana jale nyo hadithi zino muzilabi namu muzisome tujja kufuna kutegeera okwensusso n'enkayana eziri wano mu busiraamu ziyinza okukendeera gube ennyini byesomero ojja biraba kanziremu hadithi eri mu Bukhari 1084 muslimu hadithi 695 sunanu nasai hadithun 1048 فإن عبد الرحمن بن يزيد أغامبا أن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين بن مسعود أغامبا عثمان زنا سالي ركبيري نغتولي يمينا نبينا يتساز يساز بيري ومع أبي بكر ركعتين نأبو بكر ناي يتساز ركبيري نغتولي يمينا ومع عمر ركعتين نأمر ينيني ناي يتساز ركبيري ثم تفرقت بكم الطرق اتكت السيستم مجونو نيمنا ناغاما فليت حظي من اربع ركعات متقلبتان ركعتين كتلا باتيلا كبيدي بزفو سيراك نيان سيتشو سيتشو وفي روايه من روايه نرى ان عبد الله بن مسعود يا غامبا أنا عبد الله بن مسعود صلى أربعة. فلما رأوك قريبا كم بنت نبي يسار بيري، نأبو بكر بيري، نعمر بيري، أتينا سالم يقال وثمان ناسارا نيا. فقيل له شوف هو مغامبا عبت على أثمان وقام بأثمان تأكوزة تشري يكسر إلى كنيا. أتقوى ثم صليت أربعة. أتوسد إلى كنيا أتقوى جمازنا قصوا إلى كبيري أمينة. فقال جافا غامبا انت الخلاف الشر ان جاوكنا جماغلو كتوتيكامو كويلا انت نسكو مغواني عثمان وبانت انكافو وزا عثمان ايتو تشي مغيندا مبلاوي انزو كسارا انيا اتاكي باتشكولو نيو انغا امامو وانغا سازي زاسا دنيا نياتا انزو كسارا كبيري اتاكي مانديس ان جاوكنا مباسرام ايتو نو تشكولو kigambo kya Abdullah bin Mas'ud kiri mu fiqh imunji yagamba nti nze nyina kusalira akanyanga imamu wanga asaziza asadde nnya ne wakubadde nga nabi yasala bbiri atenze okusala bbiri atenga imamu asadde nnya kati awo bande senja ukana ne fitina mu basilamu itagenda kugwawo riwaya endala eya Bayhaqi kyava gamba inni la akrah al khilaf nze ntamwa nnyenja ukana abantu zibaleeta ili abantu nurecho kugamba ekyo kitubatu kitulaga bafune njawukana wakati wawe naye nga tizali peacefully naye nga njawukana ezo tezituuka omu kuba okuyita munne mukaafu nga ffe bwetweyisa wano mu njawukana zaffe wano mu Uganda. Hadithun eyokutaano yali Ibn Abbas radiyallahu anhuma yafuna obutakkaanya ne Ali ibn Abi Talib. Ibn Abbas yafuna obutakkaanya ne Ali ibn Abi Talib. Ninga bonna baamanyi mu fiqhi. Ali ibn Abi Talib yali nga ye khalifa nafuna embeera eyeewuunyisa eri abantu baali bamwagala ennyo. Baamutunuulira bati ne bajja nga bayimba nga bagamba nti Ali ye katonda waffe teri katonda mulala okujja ku Ali. Ne bagende waali mu ofiisi ne bamugamba nti sooka ojje olabe abantu bano ebigambo bye boogera ggwe wennyini obyewulirireko. N'afuluma n'agamba nti madha takulun mugamba mutya n'agamba anta rabbuna gwe katonda waffe anta khaliquna era ggwe watutonda la rabba siwa tewali katonda okujja ku ggwe. Nagamba ebigambo byomugedde binene enze ngenda mu katale nengula ebyokulya nendya nga mmwe nengera nemmanju nenfuna wuzu nebaka ninga omuntu yenna siri katonda nagamba nedda ggoli katonda nagamba nti ngenda kubateeka mu kkomera mbasibe okumala ewiki namba mubeere nga mudda mu bigambo byammwe
mubirenga mukyusa mu bigambo byammwe. N'abasiba okumala wiiki namba n'addamu n'agamba mugamba mutya nti gw'oli Katonda waffe. N'agamba mbongedde ennaku ssatu. Mwerowooze mukakkane. Muyinza okuba muyina amajinni ku mutwe n'ebirala. Ennaku ssatu ne ziggwako. N'abagamba naye kasa muddamu mbawadde olunaku lumu lwe lusembayo. Bwe munaddamu ne mumpita Katonda sa'adhibakum ngenda kubawa punishment ashadda adhaba. Punishment teri muntu yali agikozesezayo muntu yenna n'omuwa okujjako nze ngenda okugitandika. N'agamba olw'enkya bwe munaabanga temwekomyeko okumpita Katonda ngenda kubatta. Ate kubatta kwokka naye kubookya. N'agamba mbuno nti ffe tumanyi tugwe Katonda waffe. Oluvannyuma n'asima ekinnya n'akwata abantu baali basukka mu 30 bonna n'abateeka mu kinnya babayita al-qaramita bonna n'abateeka mu kinnya fa ahraqahum binnaar n'abookya. Oluvannyuma lw'okubeera nga amaze okubookya abantu ne badduka ne bagende wa Abdullah ibn Abbas ne bamugamba mbuno nti mwanyi ekiguddewo nti al-murtadduna abadde bavudde mu busiraamu nga bayisa ali Katonda ali abakutte n'abateeka mu kinnya n'abookya. Abbas Abdullah ibn Abbas n'agamba law kuntu ana senga nze ndi mu kifo kya Ali ibn Abi Talib abantu ne bampita Katonda sandi badde nga mbookya muliro. Olw'ensonga nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba man baddala dinahu omuntu wabanga avudde mu busiraamu faqtuluhu mumutte. Naye Nabbi yagamba nti mumwokye. Senga nze Ali abantu ne bampita Katonda nandibadde nga mbatta busi sandibookyezza. Kubanga Nabbi yagamba man baddala dinahu omuntu akyusiza eddiini faqtuluhu mumutte busi. Ate nandibadde nga sibookya olw'ensonga nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yennyini yagamba la yu'adhabu binnaar illa rabbannaar. Teri akkirizibwa muntu yenna kwokyesa muntu muliro kumukola punishment nga yakumwokya okujjako nannyini muliro ye Allah. Hadithi eyo katugisomenga bweri mu Bukhari 1317 Bukhari 1317 ne Sunani Abi Dawuda hadithi 1458 ne Sunan Nasa'i hadithi 1459 kanzirimu. Bukhari hadithi 1317 ne Sunan Abi Dawuda hadithi 1458 ne hadithi ya Sunan Nasa'i hadithi 1459 anna aliyan radiyallahu anhu mazima Ali kusasira kwa Allah kubere kuye haraka qauman walwa bantu beyayocha al-qaramita nga bwe nkugambye bamala okubookya fabalagha ibn Abbas information netuka ku Abdullah ibn Abbas enti Ali abantu bamuyise Katonda n'asima ekinnya bonna n'abookya. Faqal java gamba ibn Abbas law kuntu ana senga nze nze badde mu kifo kya Ali abantu ne bampita Katonda lam uharriquhum nandi badde sibookya muliro. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal olw'ensonga nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba laba dalil olw'ensonga nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba la tu'adhabu bi'adhabillah temugezaako okuwa abantu punishment nga mukozesa ebibonerezo ebyo Allah byakozesa kyakitegeeza muliro. Wala kataltuhum abantu abo nze nandibadde mbatta kama qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam nga nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam bw'agamba man baddala diina omuntu aba akyusiza eddiini faqtuluhu mugire eki mumutte. Fabaraga dhalika aliyan ebigambo ne babiggyayo wa ibn Abbas ne babitwalira Ali ti Ali ibn Abbas agamba ekyokoze tekiriiyo. Nabbi yagamba omuntu aba akyusiza eddiini mumutte neti yagamba kumwokya. Faqala kyava agamba Ali ibn Abi Talib
sadaka Ibn Abbas. Ibn Abbas chayogedde chitufu ne hadithi ezo bbiri zonna zayogedde ntufu okuva ku nabbi. Naye kiricho kimaze okugwa peacefully. Enjawukana wakati wa sahaba zaaliwo naye tezaali tezifaanagana ng'ezaffe. Ezaffe ne salamu awala baba bajikujjako. Waluwo muto wange mwali munnange yayine entegeera nga tebakkiriziganya obanga entegeera rai yawukana wakati wene Seka Kalisa Mungu amusaasire gyali kati ono Seka bwe yafa oli nabeera nga afuna wuzo n'asalira kabiri ofuna wuzo n'osala era kabiri nga webaza Allah okumutta kati enjawukana zisobola okubaawo ngo yine engeri gy'okitunuuliramu nga naye ayina engeri gy'akitunuuliramu naye tekituuka ku mbeera ya kafuwaza nakubeera nga weegomba ne Allah omuntu yenna okumutta kubanga nabbi yennyini yatugamba la tasubbu el amwat omuntu aba amaze okufa togezaako okumulamula n'okumuvuma fa innahum kad afdaw ila ma qaddam biba kolerera kuno ku nsi bibagenda okubeera nga basanga tetufuuka balamuzi kati tufuuka n'abalamuzi kuno ku nsi n'oli n'omuwa omuliro oba n'omuwa ejjana olw'ensonga nti omuwadde ejjana olw'okuba nti nayina endowooza ng'eyiyo oba oli n'omuwa omuliro olw'okuba nti yayina entegeera yawukana n'eyiyo kikyamu la tasubu eri amuwati abaafa temboogerako bibi wadde okubalamula fa innahum kad afdaw ila ma qaddamu ebintu bye bakole bajja okubeera nga basanga hadithi ndozo yene badde diire sembayo yali Aisha radhiyallahu an yayine embeera gye yawukanamu ne Umar bin Khattab. Umar bin Khattab kitaawe ate nga owebbeeyi mu busiraamu ye nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne kuddako Abu Bakar ne kuddako Ali ne kuddako Umar bin Khattab ni hati tikyalubira Aisha kubeera nga yine entegeera ate nga yawukana n'entegeera ya Umar bin Khattab ka kusumira hadithi eno bweri hadithi eno eri mu Bukhari rukumi mu bibiri kinana mu musanfu 1287 yali ya hadithi ya Umar bin Khattab yali agamba nti tahdhibu al-mayyit omuntu aba afudde Mungu amuwa punishment bibuka ahlihi alayhi senga abantu basigadde ku nsi nga bamukabira ebbanga libasigala nga bakaba maziga nga bakuba ebiwobe benono ali afudde neya afuna kiki ebibonerezo olw'okukaaba kana abantu kwe bamukaabira kati ebigambo ebyo n'entegeera eyo Aisha agamba nedda wala taziru waazirata wizira ukhra nga hadithi bweri lamma usiba Umar bwe yafuna omusiiba dakhala Suhaib yabuki Suhaib muminywanyi we najja nga akaaba olw'omusiiba n'okufiirwa Umar kwa kutuseko yakulu nga Suhaibu wa gamba wa akha wa sahiba muganda wafafudde mtu wafafudde muwa tukubye omugobishi nebirala faqala Umar ya Suhaib Umar uchava gamba Suhaibu ilia akuba ilia akaba ulokufa kwa muntu atabuki alaya gokaba mungere yokutukubagiza وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتنغ النبي يغامب ان الميت ومفو يعذب افنا بانشمنت ببعض بكاء اهل عليه nga evudde olokukaba kwa bantu abamukabiranga mazokufa faqala ibn abbas gamba ke kigambo kya sasana nga Umar bwakyogera naye nga tekyatuuka nnyo ku Aisha n'abalala naye falamma mata Umar bin Khattab bwe amala okufa dhukirat dhalika li Aisha
abantu ne bagamba Aisha nti Umaru yagamba omuntu innal mayita omuntu nabbi yagamba omuntu wabanga afudde omufu yu'adhab muzimu ku punishment zafunanga mazo kufa biba'bi bukai ahlihi alayhi abantu okumukabiranga amazo kufa faqalat chavagamba Aisha ngamazo kumuwa ebigambo egondi byayogedde Umaru byayogera chavagamba anti yarhamullahu Umar Umaru jari Allah musasiri kikisoka tiyagamba mukafiri tiyagamba yategera bubi tiyagamba bichi yagamba anti yarhamullahu Umar Mungu asasire Umar ibn Khattab jari la ni integira tiyali ntufu wallahi ma haddatha rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabbi cheri ategeza te chali echo nti inna allah yu'adhab nti allah gina kuboneleza almu'min omukiriza yenna bibokai ahad olokuba nti wabafudde nga olwa mukabira nga afudde walakin qal ekitufu nabbi cheri ategeza yagamba inna allah allah wawaguru hadisi chetegeza allah wawaguru yazidu alkafir adhaban omuwakanyi yafanga tamukiriza ata muongera mu adhabu za badalina na atekamu bibukai ahli ali olwa abafu olwa balamu okumukabira ngu okufa kwe kwegamba nagama mwinzo obutantegeera bulungi kyavagamba nti hasbukumul Qur'an ekyandibadde kituufu mwandibadde musoma suratul Fatir aya y'ekkumi n'omunaana nga Allah subhanahu wa ta'ala agamba wala taziru waziratun wizra ukhra buli muntu yetikka omugugu gwe teri muntu yetikkira mugugu wa mulala kyokoze kyokungula kyosiga kyokungula gwe kyokose guno ku nsi Allah kyakuwa niyate munno byabakoze ate gwe Allah tasola kuwonereza olukuba nti obikoze kyategeeza mu kigambo ekyo nti ekyo kiri ku muntu nga yafatakkiriza Mungu era n'abeera bweganga n'okufa kwe n'abantu be nga bamukabira olw'okuba nti Mungu amusse ekyo kiri ku sayidi eri n'ekuffe nga tukkiriza nti Allah bwatu bwagize oli aba akoze ensobi nga gomaze okufa ey'ensobi tekuddira ebigambo ebyo Ibn Abbas bwatu bwatugamba Ibn Abbas naye yakunye ekigamba nti wallahu adhaka wa abka almuhim entegeera ya Aisha yali yawukana ne ya Umar naye oluvannyuma n'agamba nti osanga Umar yakitegeera bubi entegeera entuufu yeeno entegeera entuufu yeri mu suratul Fatir aya y'ekkumi n'omunaana ne hadithi kyetegeeza naye ekyo kyali kyogera ku ki ku bantu abakaafu so si abasiraamu n'olwekyo olw'okuba nti obudde buweddeyo nkomekereza nga mbagamba nti enjawukana zisobola okubaawo nakano kankayiseewo efakiti yali Abu Hurayra nga bafatuwa nga agamba nti omuntu waabeeranga yasiibye oluvannyuma sola ya subuhi n'emusanga nga atannaba kunaba janaba aba amaze okusiibulukuka ebigambo ebyo byatuuka ku Aisha radiyallahu anha nagamba nti Abu Hurayra Mungu amusaasire naye nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagenda okusaala sola ya subuhi nga omutwe gwe gujjuddemu amazzi ag'okunaba janaba okuva ku bakyala be n'olwekyo kwegamba nti nabbi yeegatta ne bakyala be nga obudde kiro oluvannyuma n'abeera nga janaba taginaabye subuhi n'etuuka ne baziina n'agenda n'aba janaba oluvannyuma n'agenda n'asaaza abasiraamu ebigambo ebyo byebaatuuka ku Abu Hurayra n'agamba nti sadaqa ekyo kyayogedde huwa alamna hiya alamna oyo yatusinga okutegeera ebifa ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'olwekyo
oyinza okubeera nga oyina kyomanyi nga ate nga waliwo bingi by'otamanyi. Ebyotamanyi biyinza okuba nga byawukana n'ebyo byomanyi. Kati oli bw'abanga bikugambye toteekawo enemite na busungu na kubukakkanya ebiseekaseeka ebigundi asigala nga seeka munno naye ng'ayina kyakuwabula oyinza okuba nga akwagala kutereeza. Naye sikugamba mbuno nti gwe totogambwako n'ebirala. N'olwekyo enjawukana mu basahaba yali kamu nga si yakusika mugwa naye ate ekitali ku mulembe gwaffe. Kisoboka okubeera nga mwawukana olw'ensonga nti teri muntu amanyi hadithi zonna kuva ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ate teri amanyi mateeka gonna gali mu Quran. Mungu akiwa ekyo gw'aba yagadde ate n'akima gw'aba yagadde. Tusobola okwawukana ne tusigala nga tuli basiraamu, naye no respect ayina endowooza eyoli endowooza yawukana ku ndowooza yo. Tusaba Allah atweyimirire, ateeke baraka mu busiraamu bwaffe, ateeke baraka mu mayumba gaffe, ateeke baraka mu bizinensi zaffe, ateeke baraka mu bakyala baffe n'abaana baffe. Atulaga amazima tugagoberere, atulaga obulimba tubere nga tubuleka. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tukwatagane insha Allah. Mungu anabatuwadde obuwangaazi ku lwomukaaga essaawa ssatu mpaka ssaawa nnya. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. حسبي ربي جل وعلا.